Oluvanyuma mikoti ensukulu mujetwali kusubiramu obwenkanya okakasa ntigenda kuwaba na Uganda bwenkanya twasazeewo bigeme musango era olunaku lwaleero basebo ne banyabo mu butongole njagala okuloopa omusango ogwo eri mwena bannayuganda era nga njagala okubategeeza kimwe muyina obuyinza okweramula ku nsonga eno. It is the final channel B in the no olunaku olwayo tusookedde wano ku NUP Bobi Wine olunaku olwajjo yakoolinzaapo ni abawagisi be bonna n'abagamba mwekalakaase mu ddembe era mu mateeka ebigambo ebyo ebitaasanyusiza nnyo poliisi n'alaga lwaki yava mu kkooti eri n'agenda mu kkooti y'abantu onooza kkooti y'abantu ng'ebifaananyi mwabiraba abantu beesiba abantu beesiba ebyangwe beteekako buli kimu ne bambala amasappe amagwandula gonna ne balabira ddala nga mu butuufu bali mu kkooti y'abantu omukulembeze owa NUP Bobi Wine. N'oluvannyuma mikooti ensukulu mujetwali kusubiramu obwenkanya okukakasa ntigenda kuwaba na Uganda bwenkanya twasazeewo bigeme musango era olunaku lwaleero basebo ne banyabo mu butongole njagala okuloopa omusango ogwo eri mwena bannayuganda era nga njagala okubategeeza kimwe muyina obuyinza okweramula ku nsonga eno. Ssemateeka wa Uganda abawa obuyinza mu kawaayiro nnamba 29 okwekalakaasa mu ddembe nga temulina bisi. Nkiddamu, Constitution ya Uganda ssemateeka mu kawaayiro nnamba 29 ebawa eddembe okwekalakaasa mu ddembe nga mulina okwemulugunya. N'olw'ensonga eyo basebo ne banyabo eri mwenna ababadde babuuza kiki ekiddako oluvannyuma lw'okuyita mitenda ya gyonna gyonna nga bwetubadde nga tubategeeza era oluvannyuma lw'okubategeeza nti oluvannyuma lwa byonna okwogerwa n'okukolebwa bannayuganda mwe mugenda okukola okusalawo okusembayo. Bobi Wine olunaku olwaleero alabiseeko mu paalamenti omulundi ogusoose okuva we yalangirira nti agenda kwesimbawo okuba pulezidenti owayo yabeera nominated oluvannyuma akalulu okuggwa olunaku olwaleero Bobi Wine naye lwazzeeyo ku mirimu gye emitongole. Ndowooza ffenna tuddemu tukole Bobi Wine olunaku olwajjo yakoolinzaapo ni abawagisi be bonna n'abagamba mwekalakaase mu ddembe era mu mateeka ebigambo ebyo ebitaasanyusiza nnyo poliisi. Poliisi n'egamba bw'obanga ogenda okwekalakaasa mu mateeka nga Bobi Wine bw'agamba olina okusaba ennaku 3 before okwekalakaasa kukwotegese. Olina okuwandiika ebbaluwa ennaku 3 before. Poliisi erina okuddamu n'ekutegeeza n'essaawa z'ekuwadde okwekalakaasa. So n'egamba ewe enna n'agenda mu kwekalakaasa ng'obuwaayiro buno tabutuukirizza kusaba ennaku 3 before ne poliisi okuddamu obeera omenye etteeka lye bayita Public Order Management Act, etteeka eryo eryayisibwa Honorable Amama Mbabazi. Kati mu eryo etteeka olina okuinfoominga poliisi. Kyova olaba olunaku olwaleero bakedde ne badiployinga balabe oyo agenda okwekalakaasa mu ddembe nga tannafuna lukusa okuva mu poliisi. Bobi Wine wano ng'agenda mu paalamenti.
waliwo abamwerekeddeko ababoda abazze paka ku parliament yao naye kirungi nakulwaleto abadde wonyo buvuyo nze ndowooza bana Uganda bonna bamanye ekituufu bana Uganda bonna bamanye ekituufu bana Uganda balina okugoberera amateeka bana Uganda balina okukkiriza ndi mu kalulu wabeerawo omuwanguzi n'awanguddwa ate Uganda nabagamba nga Uganda tekoma mu 2021 ne 2026 jeri 2026 jeri esigadde emyaka ena kubeno 2021 wasigaddeyo emyaka ena tuyingire 2026 tulabe kyekigenda maaso awo zendowooza bana Uganda mbe bakakamu mutegeere nti ensi Uganda ekyaliwo n'okusinga ffe tulinde 2026 tulabe public court ya 2026 mukulonda ejja kuddamu esalewo ani anaabo omukulembeze kyenyinza okugamba bana Uganda mukweyongerayo Ibrahim Ssemujju Ssemujju ng'anda ono emupikira ono ayagala bwa supiika yesimbyewo ayagala kwesimbawo alaze intention ze okwesimbawo ku bwa supiika bwa mu parliament musajja abadde muteesa mulungi nnyo naye simanyi lwaki ayagala bwa supiika kubanga supiika tateesa tawandowooza akubiriza kuteesa so anyway ye agambye afunye experience emala okubeera supiika na the end of the day ebintu bino nno nabyo bizibu kuba omusajja nga Ssemujju musajja mugezi nnyo era osuubirira ddala nti obwa supiika bumusaana ekyo kiri given bumusaana asobolera ddala naye ate opposition okuluuzinga omuntu nga Ssemujju afuuke supiika ate obeera omisinze debate eyinza okuyamba eggwanga because supiika yetakkirizibwa na kuteesa yabeerawo kulonda gundi yogera mu nsi endala nandirowoozezza nti Ssemujju yandibadde supiika mulungi naye mu nsi nga Uganda opposition gyerina abantu abatono obwongo nga buno tuba tubwetaaga kufuula okuteesa kati simanyi mwagaliza obwa supiika naye n'okuteesa kw'okulungi nkweyagaliza kati awo we simanyidde ddala ki ekiyinza okukolebwa kuba kyemmanyi yayinza okugamba ombagira nfuula supiika naye nze nkubulidde supiika talinaayo maanyi gakyusa motion eri ku fulo awuliriza buwuliriza n'akubiriza okulonda uyo Ibrahim Ssemujju ng'anda conducted are found in rule 5 of our rules of procedure of the parliament of Uganda. If the almighty Allah gives me life and I am sworn in May, this will be my third term in parliament, having joined the parliament in 2011. I therefore bring experience of 10 years to this office of the Speaker. Before my election as an MP, I served here at Parliament as a parliamentary journalist and at one time the leader of all the parliamentary journalists. I joined parliamentary journalism when James Wapakawolo Wambogo was still the Speaker of Parliament. He left the office of the Speaker around 1999 to become the movement political commissar. I therefore covered Parliament, presided over by James Wapakawolo, by Francis Ayumele, by Edward Chwanuka Sekandi, and I became an MP to be presided over by the Honorable Rebecca Kadaga. During my tenure as a journalist, I attended almost every sitting of Parliament and learned the different tricks that the different speakers were using to steer the House. It is these good tactics I have learned over a period of 10 years, first as a journalist and then as a member of Parliament, that I want to employ when I take over the office of the Speaker of Parliament. In the first half of the 10th Parliament, I served first as Shadow Minister for Lands. I was later appointed Shadow Minister for Information. And in the last half of the 9th Parliament, I made a mistake here, which you will correct. In the 9th Parliament, I served as a chairperson of the Committee on Commissions, Statutory Authorities, and State Enterprises.
Under the Parliament's rules, the chairperson of the committee performs the same and similar functions as a speaker. It is only the administrative functions which are provided for under the Administration of Parliament Act that the chairperson does not perform. But the rest of the functions are the same if you read the rules of Parliament. I am well versed with chairing meetings of Parliament, the major functions of this office. I have served as a chief opposition whip for the last 5 years, and as a whip, I have interacted with members of Parliament on both sides, and I fully understand the type of a speaker that MPs are yearning for. The MPs want a speaker who will be impartial while presiding over Parliament, a speaker who will be accessible by all. Story oziwulidde bbiri, Bobi Wine ogenda mu kkooti y'abantu, ndowooza mukirabye, ne Ssemujju ng'anda okusaba obwa sipiika. Banjagala ndowoozaayo, opinioni yo ku story zino ze mba nkoze. Kati gwe w'ozimpa, ne nsomamu ne ndaba ne ngamba, w'ekiti w'ekiri, naye ne banno bennyini ababeera ku channel, babeera basomamu ne balaba endowoozaayo. So, endowoozaayo giweeyo nga eri respectful, ng'ate eri sensible bulungi. Waliwo endowooza ezimu. Olina kuvuma, olina akola kyendowooza ezimu ne ziberanga mutuufu si nnungi nnyo. Naye bandowooza yo, bagamba ekyobugagga kyo ye ndowooza yo. So, buli omu alage ekyobugagga bwe wano, platform eyo ngirekawo ng'eri open okufuna buli omu ekyobugagga bwe. Nsomeko ndabe oba nsobola okufunayo ku bugagga bw'oli oba obwavu bw'oli ne mbuleka. Naye opinion ndowooza te oba bwavu. Oba bugagga bw'omuntu oyo, naye bw'atyo w'aba yakuŋŋaanya n'aweza. It is the final channel, Be in the Know. I'm out.